There's always going to be spaces and jobs that are designed around humans. Onyumirwa technology, biangula kulana, biabwengula, obabia chikula chansi, oyagala okuyiga, oyagala okuzula byotamanyi, wetaaga okwongera kukutegeera kwo, binji ebigenda maso, byotamanyi, zula, mu Discovery, ne Sanic, omubede, bulirwa mukaga, okutandika sawa satu ezekiro, tumaleko weekendi, nga tusanyuka, mu muziki omutabule tabule, mu Urban Mix. Katala wo ani akunyiziza byonna mu luvuvuumo. Bulirwa mukaga okwetooloola ensi, obwengula, semayanja, ensozi, ebibira, ebiwuniikiriza, ebitonde n'essengendo zonna tukutuusaayo nga tuzuula ebipya mu Discovery. Bulirwa mukaga n'omubede tosubwa. 14/9 Success FM.